Ate musaza maokota abateeberezebwa okuba Ababbi bayiriddwa omukuumi ebirowoozebwa okuba asidi mu kibuga eky'MPG. Omusasi waffe Patrick Serugo yalina ebikirawo. Omukuumi Ababbi gwe bayiridde asidi ye Kakooza Muhammad yali myaka nga 5 ng'ono olukiiko olukulembera ekibuga ky'MPG lwamuteekawo ayambeko mu kukuuma tawuni y'MPG ng'akolagana ne polisi y'MPG. Kigamba okuba nga okusaawa nga 8 mu kiro ekikeseza olwaleero omukuumi Kakooza aliko abavubuka babiri basangiriza nga balabika baliko we badde bateekateeka okumenya okumpi n'omuzikiti gw'MPG omukulu nti bw'abayimiriza n'ababuuza gye babadde bava babadde ng'abeewozaako olw'omusajja omu kwe kujjayo ebintu ebiteeberezebwa okuba asidi ebadde mu cupa n'abiyiira omukuumi nga bimuyiikidde ku mikono mu kifuba ne ku magulu era mu kiseera kino ajjanjabirwa mu ddwaliro ery'obwannannyini erya Joy Medical Services mu kibuga eky'MPG. Akulira eddwaliro eryo Matovu Joseph ategeeza CBS nti akageri gye bamwanguyidde okumuwa obukuumi nti omulwadde oyo ajja kutereera. Omukiise wa Town Council MPG ku lukiiko lwa District MPG Musa Bukenya ategeeza CBS nti obumenyi bw'amateeka bweyongedde nnyo mu Town Council MPG n'asaba polisi MPG eyamba abatuuze bawe obukuumi. Obumenyi bw'amateeka obususu obungi mu MPG buleese obuzibu nti twali twakumala okuwandiikira poliisi ennene ey'MPG nga tugisaba okutuwa poliisi kosisi mu bitundu eby'enjawulo omuli Boza, Mpambire, Lungala, Mbale olw'okukendeera ku buzibu emisango obubadde bususse ensangi zino. Naye twali twakawandiika ate poliisi ne baziyimiriza ne gye zaali poliisi kosisi ne baziggyayo. Kaakati y'ensonga lwaki tufunye okusomoozebwa okunene. Tulina omukuumi waffe amanyikiddwako nga Kakooza Town Council gwe yateekawo abeere ng'ayambako ku poliisi naye bamwetegeredde ne bamuyira asidi ekiro ekikeseza olwaleero era ali ku ddwaliro MPG tali mu mbeera nnungi ne tusaba poliisi ebeere ng'eteekawo effort mu kubeera ng'etuyambako n'okupatrolinga ekiro okuyamba okukendeeza ku buli emisango obususse mu MPG Town Council. Y'omwogezi wa poliisi mu ttundutundu erya Katonga Lydia Tushabe agambye nti agenda kunoonyereza ku nsonga ezo. Kura CBS nde Patrick Serugo. Musaza sese abakulembeze Kalangala batabuse olw'obusente obutono obuteekebwa mu ddwaliro erya Kalangala Health Center 4 ekiviiriddeko ambulance ey'eddwaliro obutaba na mafuta ekyalemesezza omuvubuka Derek Mugwanya eyabadde agudde ku Kabenje okutwalibwa mu ddwaliro eddene e Masaka olwo n'afiira Kalangala. Omusasi waffe Henry Lubulwa kaabikuwe. Bino byonna byabaddewo oluvannyuma lwa Kabenje ak'amaanyi abavubuka okuyiwa Fayo Mivule ne Derek Mugwanya kebaguddeko babadde bava mu kitundu ky'ebwendero eggombolola y'ebujumba okudde Kalangala mu Town Council. Olwo omu ku bo Rafael Mivule n'afiirawo kyokka muno Derek Mugwanya ng'abaawo n'ebisago eby'amaanyi yaddusibwa ku ddwaliro gy'asanze ng'abasawo we bali wabula nga tebasobola kumukolako bulungi ng'agwanye okufuna obujjanjabi obulungi mu ddwaliro ekkubo ery'e Masaka oba ery'Entebbe nga ambulance eno okumutwala eno okujja emutambuze. Kyokka abatuto omulwadde ku ddwaliro byabaweddeko be baatuusiza ambulance nga teri mu mafuta dalita 5 eziyinza okutambuza omulwadde okutuusa ku feri ebugoma wayinza okuva agende Masaka bulungi. Abantu nakubadde nga batandise okwesonda amafuta omulwadde yayongedde okuvamu omusaayi omungi olwo n'afa nga tannaba kuva ku ddwaliro Kalangala Health Center 4 kyayitidde abakulembeze Kalangala awamu n'abantu ba bulijjo okwennyamira ne bavumirira gavumenti obutawa bikozesebwa bimala omuli amafuta agayinza okutambuza ambulance eri disitulikiti y'e Kalangala basobole okutwala abantu mu malwaliro amu n'okufuna obujjanjabi obusingakaawo mu disitulikiti awatali ddwaliro eryankomeredde. Ssentebe wa disitulikiti y'e Kalangala Jabu Ssemakula yagambye nti ekiseera kituuse gavumenti eyongeze ku nsimbi ezimanyiddwa nga PHC ezikozesebwa ku malwaliro kiyambeko abantu okusobola okulaba nga basanga amafuta n'eddwaliro okusobola okukola emirimu gyayo gyonna obulungi nga tewali kutataganyizibwa. Nze Lubulwa Henry kwa CBS FM ey'obujjajja ono mbizinga esese. Mu masaza Busiro ne Kyaddondo nga Uganda yetegekera okujjukira olunaku olw'abalwadde ba Mukenenya abatwala ebyobulamu ewa Kiso bagamba nti omuwendo gw'abawala abalina akawuka aka Mukenenya gukendedde nga kivudde ku kaweefube wa Ssaabasajja Kabaka ow'okulwanyisa ekirwadde kino. Omusasi wa Fesalongo Kawuma Masembe yalina ebikirawo.
abakulembeze mu district eno nga abakulembeddwamu ssentebe wa ggombolola ya Mumyuka wa Kiso Engineer Felix Ssemujju Mwanje batendereza nnyo Ssaabasajja Kabaka nti okuva lwe yavaayo mu kulwanyisa Mukenenya nti kaakano waliwo enjawulo. Engineer Ssemujju ng'era ye ssentebe w'akakiiko akalabirira eddwaliro lya Wakiso Health Center 4 atendereza nga kaakano ne mu malwaliro ebintu bingi ebikyuse kubanga abasawo abalwadde babafaako nnyo nga banguya okubakolako eddagala weriri ate bali bawa mu budde. Mu ngeri emu Dr. Mathias Lugolobi nga yakulira ebyobulamu mu district eno ngayogera ne bannamawulire naye akakasizza nga waliwo enjawulo nene mu kirwadde kino olw'omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka. Akawuka akamukenenya tulabye nti nno kase wansi naddala mba bitu ayinanga abaana bangi abazaalibwa n'akawuka naye katika kengedde lwaki nti government bwe yavaayo n'enkola gye tuyita test and treat nti bwe bakuzuulira ng'oli n'akawuka okututandikira eddagala kituyambye nnyo kuba omuntu talina kulinda ate kuba nti abasirikale be basse tumutandikeko ate n'ekirala nti tukubiriza nnyo abakyala n'okukebera abakyala omuntu n'amanya nti bw'amanya nga bukyali n'atandika eddagala nga bukyali nti omwana aba amutaasizza. Ku by'obujjanjabi mu disitulikiti alaze nti waliwo ekirwadde kya kafuba oba gutwalise TB ekyeriraanya Mukenenya nakyo kikoze kinene. Tukitwala nti omuntu ayina obulwadde bwa HIV oba bwe tuyita sirimu abamu nti ayina emikisa mingi okufuna TB. Endwadde zino za Luganda ebiseera ebisinga obungi era weezuula nti omuntu afunye HIV emikisa gye minene nnyo okuzuulibwa nti ayina ne TB naye ate kitegeeza nti anaabanga ne HIV agenda kubeera naki ne TB. Oyinza okwesanga omuntu ayina HIV naye n'azuulibwa nga ayina TB. Kinajjukirwa ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwa 12 ekitongole ky'ensi yonna kyaluteekawo okujjukirirako abalwadde awamu n'abaafa ekirwadde kino ku lwa kyabasako mu Masembe wano ewa Kiso. Musaza busujju omuntu omu Afilidde Mukabenje k'emmotoka akagudde ku walufumbe ku luguudo oluva emityano okudde Gomba. Omusasi waffe James Kana Sebuguzi ali mityana. Sulaimani Nkola omusubuzi w'okukyalo Mibangwe mu ggombolola y'Emmanyi Musaza busujju yabadde akedde okutwala abakozi be mu nnimiro. Ono abadde abatambuliza ku mmotoka Fuso Fighter namba UAH 53M. Era omu ku bakozi be ategeerekeseeko eryamukwasi asirittuse ku mmotoka waggulu mu ngeri etategeerekese n'agwa mu mipiira gy'emmotoka n'emulinnya linnya. Ku batuuze nga bakulembeddwamu kansala w'ekitundu kino Tadeo Mukooza bagambye nti omugenzi Mukwasi abadde munywi wa mwenge era yasuzze yeekatankira nga ne mukulinnya emmotoka okugenda mu nnimiro abadde n'eccupa ye ey'omwenge. Kansala w'ekitundu kino Tadeo Mukooza agambye nti abavubuka bangi mu kitundu kino bakifuula kya bulijjo okusulanga batamiirukuka bwatyo n'abakubiriza okwewala okunywa omwenge mu budde obw'okukola emirimu. Tamiiro eryo eritaliiko kkomo n'osanga omuntu mu budde bw'alina okugenderamu okukola ate ye n'akeera ku tamiiro agenda okukola ng'atamidde ndowooza nti kiba tekitugattako wabula kyongera tuzza mabega ng'ekitundu. Nkubiriza abavubuka n'abantu bonna tukendeeza ettamiiro tukendeeza omwenge ate tukole nnyo bwekuba kunywa tunywere mu budde obutuufu. Poliisi okuva emityana ezeneggyawo omulambo ne gutwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu emityana nga n'okunoonyereza ku kivuddeko akabenje kano bwe kugenda mu maaso. CBS FM, James Kana Sebuguzi, ndi mityana. Musaza Busiro, emikolo egisembayo egy'okuwerekera eyali Ssenkaggale wa Democratic Party era eyali ssentebe w'olukiiko olwateekateeka amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka mu 1993 Dr. Paulo Kawanga Ssemwogerere gitandise mu butongole e Nattale mu bitundu by'Enkumba gy'agenda okuziikibwa ku 8:30 ga leero. Omusasi waffe Kakooza George William y'omu ku beetabye ku mikolo gino. Emikolo egy'okuwerekera Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere abadde omuzira w'eggwanga Uganda gitandisa na kitambiro kya misa wano e Nattale ku kyalo Nkumba Bufulu mu town council eyeekatabi mu bitundu bino eby'Entebbe nga ekitambiro kya misa kikulembeddwamu omwepiskopi w'emityana Bishop Anthony Ziwa era nga mu kubuulira kwe asaasidde nnyo Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala Paul Ssemwogerere ab'oluganda abakona ab'emikwano n'asiima nnyo emirimu egikoleddwa omugenzi gw'agambye nti abadde tabuusibwabuusibwa mu ekyo kyakkiririzaamu era alese eddibu ddene nnyo mu Uganda mu bwakabaka bwa Buganda awamu n'ekibiina kye kya DP kye yakulembeera emyaka 2-5. Munnaffe ono Paul Kawanga Ssemwogerere obukulembeze obuyinza amuyite politics teyemujjaamu ddiini
Eddiini ate yamuyamba okuweereza obulungi abantu abalala. Tuweebwa ebyokulabirako bingi abantu abalala ebweru, naye kulwanga njagala okugamba omuntu waffe ono asigale ng'ayaka mu ffe. Ekitangaala ki kyongere okwaka mu Uganda yaffe eno. Pawulo y'omu gwe tuwudde mu ssomo ery'okubiri alina w'atugamba nga tusanze ebizibu nti toteremuka. Pawulo Kawanga Ssemwogerere, ebizibu bingi byayiseemu naye teyaterebukako. Bwe tugamba nti kitangaala ky'ensi omukulu ono, ebyokulabirako bingi ngambye ensoma ebimuwandikiddwako bisangamu aboogedde obwogezi nabo biwebiri ate saagala kubiddamu. Naye nga bwe tuli ku mukolo ogufundikira tulyoke tumusiibule, njagala okukoona ku nsonga zino, kuzikoonako obukoonyi bw'omuzimanyi abadde mwetowaze, abadde mwesigwa, abadde wa mazima, talimba, musajja wa mirembe. Ku mukolo guno mu kitambiro kya misa kino bannabyabufuzi bangi abeetabyemu, abakungu okuva mu Bwakabaka bwa Buganda abakulembeddwamu, ab'ekitiibwa okuva mu Bwakabaka bwa Buganda abakulembeddwamu Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga n'abakungu bazi abalala bangi. Era ku mukolo guno bannakibiina kya DP bazosowaziza ekibiina kyabwe nga buli w'oyita batimbyewo bendera nga n'abasinga bambadde engoye ez'ekibiina kya DP mu kkala enjeru n'eya kiragala. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze Jojuri ya Mukakooza, Entebbe. Musaza Mawogola, omukiise we Saza Mawogola mu Lukiike Mmengo, akoowodde bannamawogola babeere bawulize era bajjumbire enteekateeka z'Obwakabaka zonna nga bwe baakoze mu nteekateeka y'okugaba omusaayi. Omusasi waffe Omulangira Jime Sekabiito ya Birina. Abantu b'omutanda mu Saza Mawogola sabbiiti ewedde baagabye omusaayi units eziwera ddala 7,278. Oweekitiibwa Samuel Wamala Kuwatanya agambye nti obumu obwetwaze n'obujjumbize ebyayoleseddwa mu nsonga eno byabadde bya kika kya waggulu nnyo mu bannamawogola, n'agamba nti kino kyalaze ng'abantu baawulira okukoowoola kwa Kabaka kwe yabakoowoolamu ku nsonga eno. Oweekitiibwa Samuel Wamala Kuwatanya ajjukizza abantu bano nga enteekateeka z'Obwakabaka bwe zikyali ennyingi, n'asaba okuzijjumbira naddala ezo Kabaka z'abaawoomyemu omutwe kubanga ekigambo kye kiba kiragiro. Okubasaba enteekateeka z'Obwakabaka zikyali nnyingi, tulinamu eya Luwalo Lwaffe, tulinamu eya Mmwanyi Terimba n'endala, naye zonna zijjumbirwe nga kye kimu. Enkola ya Mmwanyi Terimba y'emu ku nkola ezigenda okuzza Mawogola ku mutindo gwa waggulu ennyo. Amasaza mangi gatandise okujeewuunya, ebyenfuna Mawogola bigenze bitumbuka, abantu Mawogola tokyabategeera, bwe tokyabanyooma, kubanga luli bannaffe ab'amasaza amalala baatunyoomanga nga batuyita baavu. Naye enkola ya Mmwanyi Terimba ezze ekyusa ekifaananyi kya Mawogola. Bw'otuuka Mawogola kati naawe naddala eno enkuba nga bw'etonnya kati olabira ddala nga waliwo enkyukakyuka nnene. Oweekitiibwa Samuel Wamala Kuwatanya asabye bannamawogola okweyambisa enkuba etonnya, beenyigire mu nkola eya Mmwanyi Terimba okusobola okutumbula ebyenfuna yaabwe olwo bawone okujereegererwa. Nze Jime Sekabiito ku lwa CBS wano e Mawogola. Musaza Kyaddondo, abatuuze ku byalo bibiri okuli Masajja Kibira ne Kaabuuma batandise kaweefube ow'okwesondamu ensimbi okwezimbira olutindo olugatta ebyalo bino olwatwalibwa enkuba gye buvuddeko ekisannyalazza ebyentambula mu kitundu kino. Abatuuze bagamba nti bali mu kutya nti abaana bandifiira mu kifo kino naddala mu kiseera eky'oluwummula. Olutindo luno olubadde olw'ebibaawo lwasengulwa lwatwalibwa enkuba enfunda eziwerako ensangi zino, nga enkuba eneefudde mba yebadde evuddeko obuzibu nga ne mmotoka tezikyasobola kusala okudda mu bitundu ebirala. Anya Hadadi Kawuki, tuli wano ku nsonga ya kulabika nti tuzzaawo olutindo, tuteekateeka olutindo olwakolebwa mu mbeera eyaliwo mu kiseera ekyo nga yali ya mbeera ya miti, era ne tutambulizaako emmotoka zaffe n'abantu ab'ebigere oboolyawo, kati nga enkuba efudde embye okwonoona ebitundu eby'enjawulo naffe mwe yatutwalidde olutindo n'eruggyawo. So tuli mu kukwasaganya n'abatuuze baffe nga b'olabye n'obowulira okusobola okuba nti tunoonya miliyoni eziri wakati w'omusanvu n'ekkumi kutereeza olutindo fe okuluteeka ku mutendera. Nze wasosamirwandaga ssentebe wa Masajja Kibira BCL, tuli ku nsonga ya kutereeza omwalo ogutugatta wakati waffe Masajja Kibira ne Kaabuuma.
umwarogo batekao umwarogo wade temporary mkwa ya tuwenye nyo mazumi ya gutute katuli kumusonga ya kuno nya sente ziri katuli wakadomu sambu tuwenga chukule chinto chunga chii permanent. Musaza Buddu abatuuze ku kyalo Kamaggwa mu ggombolola y'e Lwankoni ekyotera bawuniikiridde Ssemakabwago by'omulambo gwa muzzukulu we omusasi wa Fesozi Ssekimpi Lwazi Kalukuviire ku ntono. Abatuuze ku kyalo Kamaggwa mu ggombolola y'e Lwankoni district ekyotera batubidde n'omulambo guno gw'omwana w'emyezi ebiri nga kigambibwa nti jjajja w'omwana ono yamugobye oluvannyuma lw'okuba nti yafunamu obutakkaanya ne mutabani we Kagogo omuvuzi wa boda boda, era nga abatuuze bagenze ewa taata w'omulenzi ono okumwegera kyokka ye n'agamba nti kisasoboka kyekyo. Wale bakalambidde taata w'omulenzi ono ategeerekeseeko nga ye Kagogwe ye n'afuuka azibye omuwanga takyayogera nga lazabulaza na lugalo lw'omukyala we n'alyoka asitukiramu n'afubutula abadde bajja n'omulambo guno era kano abaguzizzayo kati mu kiseera kino guli ku kisaawe e Kamaggwa bagukumidde nga balinoonyereza ekiddako. Omu ku batuuze anyonyodde embeera eno. Tutubidde n'omulambo gw'omwana wa myezi ebiri azaalibwa omwami n'omukyala Kagogwe Bakalu wane Kamaggwa Manyama. Omwana oyo yafudde lunaku lwaggulo, bazadde be abazaala omwana omulenzi bamutugobezi bagobye omulambo. Kwa CBS FM leediyo y'obujjajja, nze Ssose Kimpi Lwazi kyotera. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku radio kya Bassa.